Dora. Oh shit. So would you fashion is? So wetukwata kuzidola mugamba bali babisha mundu. Na usekandi buga bali babbi. Tenga nawe oli mundu. Yako chanze kwebera. Amaze okusamira kala ndigala gyetere tengera katandikiddeyo. Basanje ngamanda ga Januari. Ate gaddamu Feb. Naguka mu Januari. Nandali waje mu Feb ngale season zachi. Ana nje kola. Mbana mjana inaje obugaga ina store. Ndogenda kanika yote makani. Hata ichia manya ina gari. Kama misumari pale. Msumari. Bale bamudaye era kati jayina mu nsabo. Kanaawo. Ina kabwa. Banta abusi. Jata ina. Bale ndokulaba ndi wenyigira mu supermarket. Sikuyimira oyimizi nabaddewo. Kinyo msana John uli ndaku. Nze niyo mukulu. Yeye ni baba, yeye ni alira ho bubeji. Niyo mukulu. Sagala muntu kuli. Eba rotebo tunudde yakiya mupisi tonudde. Kati kumiweya. Baba mba mwino jikunkumula. Paka ngakavudde. Wekunkumulu. Bale omwana basamu omubwati. Ingota leta osiba osimali botale ne baba akabulo ino jisa lupangula yonna. Kabaka aguddemu. Ndonzo kasiga. Chaka bana. Ncheka kola shingeka kwatirayo. Talika elfu basi. Ale wala kutu kalisinga ndani kadabo maika. Senga ya wesiba. Sagala mwana kwesa kushirikisha. Omuzungu agamba yendobolo. Yabazulira ekyatubara tukedi. Ana gaba sudoza tukedi. Simukati kweza konde naye tekagifaako. Gaba gadi. Yafiro. Pero dejiregeza. Kuvuga maisha. Kadene saa akole simu yakakole sawa rukumu. Wangu. Kungumi nyaba wakavuna ko rukumu. Usumali soka bano bufuna. Bano buli mukakende. Kali abali jali. Diri na ola design ko usumali buli. Bana alingo mukaza anata maka. Toke temfunde zuwera. Bugana buli mukana akawa mwabwa ngula. Bala ga kuba nkulu. Muita omwana w'enkulu. Ate muganda odani kwa nawo zulu. Asama. Bali yansinga kuyansuka. Atuwane kasiba amakanda. Yo bala kuba nkutoka. Budagala musiba. Abaye beredemu. Afuna nze yise. Bamuita mukulime omwakuba budansi. Wekirozo okifuna myaka ebiri. Ajiwezeze ebiri. Tegina wana. Wakanachi. Tugende ku YouTube tulage. Daudi yawula n'embalasi ewaka.
display. Nani unakuja hisi zao. Wanakapira kwa ile pambo. Kaja mko. Kwa hisi zao wewe. Nika sege. Kwa watu wangu watakaenda kubali. Ndio siga chingi nnyo. Siga zibikiro. Oh, wipala omukubi w'enkulu. Baako bannamwandu ng'ali munsi. Baalo omukwasi w'enkadde. Kiwa. Kakuba ki? Baganya nkagamba. Anaanza kuwa bali, anaanza kuwa ina 18. Bale je galinga ulya mangi. Machi. Balanza ngo oziziza kamanyi. Turu kusoma ibali. Kwa mtu mpanga tebutegeje. Siwewe. Ngubadde mukacupa. Ngubadde mukacupa kwenkuwadde. Yawo nakwata wali ku mazzi nabugattagatta nerusula bwandi bavudde bweru munaku lumu olusozi nonye ekikomando wekiboomera omunanasikubaku obugagga tebwetakisakola Anataka changu nnyo. Sirize kwe ziriko. Ina passport. Passport alina. Ajja jindage mu mufo. Amalekula gabifaananyi ku simu ye. Aje passport saka bifaananyi kwa passport ba stamp ya wano. Eringa bintu bya Passport ye ba stamp ya wano entebe ne China ngatu. Tatu. Wo buse. Kuwaye oita kumpi. Nakuziringa sole China nawo mupiri. Wakoma kuleta mwana mugala juwa. Omukulu w'ekika afulumya kala katonda. Ate neje mtu alera wali buwe. Okitegera kyangu nnyo kyangu nnyo kirayisi nnyo ebiri mu kubuzaabo tebikwatagana akiramu kubuzaabooza nga gwaketeeka muti ngenda wana kigamba banno nti navudde mu Namutunga gende tukofuna ndagamundi kugende. wamalabayo omuganga kwipakinga benzi nalonda akatundu ka sigala Oli wa kikaaki bana. ekyokulya nga komando kyala Kikaaki yakuba kitawa. Wala musoma jenjagala. Iri ebiri jayi. Nabamuluma olwasa nalanga wali ewansi wali eri kulukadde era ina kwogere. Uyagamba? gwagwanga kwangamba muzimanya wali wabuuka Bamuluma olwasa. Ayitayinza kutoka. n'omuntu ava mu mwa China teri sente ziri awo. ate tukanyirazamu osinga kali Omuntu wagenda era abataka. Yali mushu. Bamuwa dola bazali. yali mushuwa shuwa shihaha Dola 250 ziri mu sente. muzivaana muno ino biva muno linyendala ate Yaliyo omwe muganeke oba mukirize bamugane yaliyo. Ate bamba bavudde musala zibbe abawo. Basibira Kenya nava Kenya kwe kujjawa. yabadereza ejja Kenya Era 14. era kutoka Dubai n'omwana oyo yali wajinga Sibye jangu okuba. naye mutabani wange waguddeyo avuga Uwa. Kabade musawo. embadde njawa naye kagenda kuvaayo Tujja kuba sere tukavemu. Gwe mumanyi kigambo kitu yagenda kukola ki China bya busobozi. Yalete mali. Yalete mali. Yasubula ki? Yo yagala mutwala mukolere. Amuyambeko. Era yakoma mu Omuntu alowena mutwala nga musuubuzi. yakoma mu amaka gamuko gali luddawa
Ngana duka wano wachisheka. Gwe mwenyini oli chai. Wale wakutenda amazi ag'ekikumi mu kacupa k'ekya. Gwe bale funa bokisi. Unalya balasa lerive. Asijira deke yo. Bikyaganya naye mu kirondo. Ogeze n'ogamba ali bali ku embassy. Kanya bambi obaleka. Okugenda yo layisi. Singa mumbuye ekyamutwalayo sijja kawakanya. Awo kanya olinya basi. Wale China ne gaga zituukayo. Nze nga n'omukulu w'ekitabo yagenda n'okukuba ekintu nawe yakuba ne yeekweka n'adima emmwanyi ze. Awe China ne zino basi zagatali konfu zituukayo. Yagabutikidde. Naye baali nokuva oli mugamba gye musilikoni muzikuzi. Akakongewo kamegulako. Wodduka. Tuwawaye tugobagwe tukubagwe emijjo. Akulaba. Alega kyekitwe. Naye tulifuna kutya. Oba nga tutera potekitoko. Twabako wala temukola temukanika. Omutima tetero. We. Wabuda ku konti. Bade mulonda kambi. Ogamba otya Francis. Leta. Leta. Era injector ne soketi zaako ne waya. Leta tusigeko. Era mtabani wangu. Ali ava kumulwa mwamusiranya tuwewe. Omusajja business man. Niga silikoni. Navuga waliwo kyedolola. Wavuga ki? Linda akosoka ntaka yine eringi. Alina kika kimu kyebiri kitundu. Alisuka n'okuba akamba. Omutola manyi agenda mu kasimba kakoyire. Omujapani yagambira nti byezana. Tekayo gwe. Wansi. Stadi za wansi. Olinyamishuba. Kawa. Stadi za wansi koholetera. Mazina je nyina. Bale kwa chisi. Linda wabala mloka tuusa. Katusa nyuma. Tekana tu. Tekana tuuka. Eno side eno yakachi side eno jitute nyo ngama sikapole huo. Nange mbadde nkyakalaba. Ayo olesa? We udesi. Ayibulinga. Kujoga. Kuwa kakolo. Mpaka guuni magalo. Osman ya fiti. Wakuna musanvu jakavu. Bavuga lingi. Leka libonanga ya gundi. Iyo gamba otya Franka. Karale jekita. Ere misumali. Video sindika kadeyo. Unda. Disindike je. Uno kwatako ngandeti. Oda ya manyo. Natoka kuduse. Loko lunna. Oba yazide nyingi okulaga zide ezaffe ne kati ezizali zitata. Nze njikutte wamu. Okutte? Ebidio zitwajisula. Yumya yaje mnayisula mu Awasiba. Walindamu? Wait a data. Yumya yenyini twagenda naye tukula yenyini tukagenda wakaliga okula sida yi. Baba ndijugula. Kazana chigege bakikola we batimaza. Kati muli abuya. Ate myaka yo giduka nga nsenene.
Wale soko tuloko na ngala kuba nkusumbu. Soko tuloko na. Ne side. Baba ina kwa kwagire bwanja yatagala kuba. Bateko yingie. Mbona kwa jingu za mwaka 11 nga